Matayo musanvu abiri mwemu. Matayo musanvu abiri murumu. Buli muntu angama nti mukama wange, mukama wange, si alingira mbakabaka obw'omugguru, wabula akola kitanga ali mugguru byayagala. Remarking, olowooza enkwezo Katonda azaagala, olowooza obunnanfuusi bwo Katonda bwagala, olowooza obukyayi bwo Katonda bwagala, ettima lyo olowooza nga Katonda alyagala. Abantu bonna ababi balina amakanisa mwebakunganira, abantu bonna ababi balina amasinzizo, either ba mu mizikiti oba ba mu makanisa oba ba wonna, ndowooza difference eri church na mosque. Ebisigalo zonna baziyita churches. All bad people belong somewhere, and they also praise God. Kama yebazibwe. Hallelujah. Hallelujah. Kitegeza mukama yafuga, naye nga gwe okimanyidde ddala nti gwe obujja bwe bukufuga. Watuuka ddala ku ddala ly'obutemu. Obeeri ategedde bye ngamba. Yeah. Naye mukama affe alina olunaku. Ebintu bye nesiga biri ebi. Katonda mwesiga n'obudde. Obudde butuuka. Ekintu nekitegeerekeka. Wali kuki? Tuwagwa service. Tuwagwa kitutu wabeeranga kongo obuulira, naye nga oli muweereza waani.